Mukwalo. Wanji tata. Butuza nti wazirongosezzaako. Tata ngenda zirongoosa naye. Badde nkyamaliza buno obuteekawo mu buleme tulira kifo wano. Weewaawo. Embuzi wazisimbuliza. Ezo zo tozirabika nazimanyi. Mpulira zikaaba bulala. Nazisimbuliza dda. Naye sooka ojje nkusooka ozireke. Ate buzibu ki taata? Ogamba n'obuzibu. Sizoni etuuse. Kasooli gwe tulimye wano atusaze ettaka likaddiye. Kituufu n'enkima zibadde ziri. Naye ate n'ettaka waliwo ettaka lya muganda wange ono yafa. Ogamba erya tata watte ssente? Eryo enjagala tulime wange. Ssente zange afuuse ekizibu. Bulizi nagendayo nikujjayo bujja ffene. Yantwala emisiimo. Ssente za mulaba naye takweraliikiriza. Ssente za mwana bwana. Ate kirabo yali afa yamundikira. Naye zino envisi za bwereere ngenda mukwasaganya. Mukadde katono ajja kukkakana ndi mumeka ndi mutano mumanyi fujjo lyonna lyakola libwati bwe muleka ajja kukkakana mpola ate si mukadde kawala naye kakati teekateeka ensigo eyo nga bwenkugenda buli ngeri yonna tugenda kulima wali tugenda kulima naye kamala okwambukako mbanywanyi malo balabako naye embuzi bwenziwa amazzi simanyi lwaki zikaaba bwezityo kale weebala emirimu gikwasaganye kankama osigenda kulwayo nja mukolako kamalize wano nzire ku ngatto zo kale kibadde kindeese mukwano badde nze kulaga muto wange ono wabali kujja nga wakoze bulungi mati munnange embeera gye ndimu ogiraba sikyamalako kituufu nnyo okubeera n'omuntu omungi sikyasobola kweyamba bwe bukutabukira ekiro ate naawe kennyini oli wala zenzunga ate naawe olina ebikuuba mba sagala kukola ki kukusumbuwa kyenavudde mukola ki kyenavudde muleeta agira nnyambako si wabi awo okikuyamba nako kubanga oli wekka kituufu ndi nzekka lwa busimbula oba n'amaanyi galitanasuuna eno gyali ate embeera y'omukyalo naawe ogikola ki ogimanyi bulungi ati nga mbadde mmuleese mukulage nti ne wemba mmutumye eno tabeera muki tabeera mugenyi tabeera mutya nnyo mu maaso go awo kirungi nkyagadde ekyo nga ne oba olina kyoyagala okuŋŋamba omugamba naŋŋamba n'oba olina kyoyagadde okunsindikirayo ba nsobola omuyita n'akola ki n'akinona osobola omuyita n'ajja n'akinona kale nyabo webale kujja kuyambako nakku omanyi munnange amaanyi go sikyagalina kituufu kati mbadde nnofuna omuntu akola ki nyambayambako omanyi naawe eno oli wala tolina ebikusumbuwa ati nga mbadde muleese wanene wawo mukulage nti wonaaba olina kye weetaaga oba nga nina kye nneetaaga ng'asobola okukola ki nga si mupya na ku maaso go kituufu era mbadde simumanyi ye badde tomumanyi kirungi namukasa nga asanyusa okukulaba maama olina abagenyi naye ndowooza okuva n'olwaleero eno ennyumba egenda lekerawo okubeera nga akatale ate kiki anaye muganda nasoona wange tuli ku kiwano anyoyate omuganda wange amukambwe anaasoboka afe tugenze sisobola beerawo beera bulungi kale nyabo naye ogenze sitegedde ana namukasa wanje jangu nsanyusa obbalaba naye munsobedde kale nga muli banyiivu nange okusanga mwana wange jangu otuule wano ogamba otya ndi bulungi ogamba otya gye ndi bwe ntyo
wankubidde essimu nondeta lubaluba nga sibitegeera nga nkwetaaga sokoleke waŋŋambya eno ensonga erimu ekyapa ye bwe kiri muto wange ensonga zino zakyapa naye kati woba oyagala ekyapa kibeere mu ngalo zo oyolekerawo okugira bino bitabani bo ng'obisapootinga obiraga nti oli wamu naabyo. nze ekyapa kino muto wange kankubulire bwe kinaabeera mu ngalo zange nja kuba nsobola okufuga enju eno nga nze nkirina naye sobola kuyimirira nga sikirina nenjogera kuwamba sirina kyapa mu ngalo nayogera nti era naalagazi kati oyagala maanyi neetaaga maanyi ate nkwetaaga nze wendi naye kano okoze nze okulwanirira nagaana ddi Ngenda sooka kulwanirira. obutaano obwo kubanga era mbadde anenga oba kitookyano kino kinajja nga ndi mu kkubo awo kirungi tusanyusa okukulaba kale kaakati kamala okuddako mu kiyungu kufunira kukwokulya kale sina buzibu dota ogamba otya mwana wange omwana wansobera tewamuyigiriza nnimi zeeno naawe mwana onsobera wa nnamukasa Mami, are you fine? Mommy, this one is still stabbing me. Kalabeko sikwelabikira naye eno bamboola bakyagaanye okunzikiriza simanyi na kyakkiku naye wesi byangu naye jagezaako era simanyi olugenda bamatiza agezaako olabe kuba kyekika kyo olina okwegumyagumyanga olowooza bakinzikka olowooza waliwo n'omubiri nno obadde tomanyi kigyali obadde tomanyi kigyali oba mugandako simanyi sibyotya no nyabo ndi bulungi oli otya ssebo sibyotya nonyabo gyendi oli otya gyendi saisa okukulaba nze yandisanyusa obbalaba tubayambye tutya mubadde muddawo tubeerawo ngaani ng'omwana waawa wano woobeera yennyabo namukasa wanje ayo yesse kabiri aba balina gwenjagala okwanjulira naye nze soke tujje soke teke bino munda kale olabye mugana oyo yaani gwazene yesse kabiri ate kati eno engugu sigimanyi ye kenyini wano bagenda kunnyumira nali ndi wano wabanga aleese muganda w'omulala anti yagamba abaana bangi anti oli mugugu nanteza yeetika n'aleeta kati naye yeetise naye muganda w'omulenzi nakugamba ki kati otandise ezzaala bw'otaasindika ate abasinga abange emyaka bagenda okukuleetera omuyeeye gw'abaana eno ddundiro ndowooza bulijjo balinda omwana mwengevu tafaanana nabaa mubange mulimu omumyufu bwati kano kana ate zano ke kasomba oyo kati naye asombye kati ndowooza n'oli ajja kusomba amakago gakyali makago gano nze sikitegeera na butegeezi kubanga ebyo byotunuulira nga olabira ddala ng'olinganga oba ki ffe weetuli tulinze ekiddako tukirinde tulina ekyokukola